Museveni akubiriza abafumbo bulijjo okukola ennyo basobole okukyusa ku byenfuna by'amaka gaabwe. Obubaka buno abutiise Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa ku mbaga ya muwala wa Brigadier Proskovia Nareiso nga ye Gloria Namubiru ng'ono afumbiddwa Nelson Alfred Okero. Abooluganda baagala nnyo mukuŋŋaanya wanukirizia obubaka. Emikolo gyatandikirira kugatta abagole mu lutikiro lwa Early Grandfather Joseph Mary Katoa. Obufumbo ne Nelson Okello ne Gloria Namubiru yabagambye nti bulijjo olabireyo ku bukedde TV leediyo olupapula ebireeta ebipya buli lunaku. Bwatu yabakutira obufumbo bwabwe babufuule bupya Okello mutuuze mukono Nakabugo nga ye Gloria Namubiru muwala wa Brigadier Proskovia Nareiso babagole basimbiza abagenyi baabwe mu kibangiri kya bannamukolero eriko nga kwetabyeko abakungu bangi. President Museveni yakiikiddwa Nampala wa NRM. Ruth Nankabirwa yakubiriza abafumbo bulijjo okukola ennyo basobole okukyusa ebyenfuna mu maka gaabwe. Yagambye nti abafumbo buli lwe batakulira wamu era omukubo n'abeera nga yeeganya amaka tegayinza kugenda bulungi mu maaso. Pulezidenti yawadde nti ng'entandikwa ey'amaka. Waliwo akalabo kano katono tekazitowa n'okuzitowa katono nnyo. Omukolo guno gwabaddeko abayimbi bangi abasinyisisa abagole n'abagenyi. Prokopio Siromo yakusakidde Green ku Bukedde TV.